Encha ya leero sentebe w'olukiiko olutesitesi olwa programu Awakula Ennume Salongo Olusibajjime yeegatiddwako akulira ebyensimbi ku Delta TV Ssebunyalameka okwaniriza abavujjirizi ab'enjawulo abeegasse ku bannamikago abakulu abasiriweizi property consultants okussa ensimbi mu kijoloto kya Delta TV mu Awakula Ennume. Basokedde kabuma mu munisipali ya Makindye Sabagabo ku St Agnes Junior School nga bano bavujjiridde omupiira ogw'okubeerawo wakati wa Delta TV n'ababuuliziiko n'abawule okuva mu bulabirizi bw'ennamirembe ng'ennaku z'omwezi 22 ebuwagga mu Nansana era nga obubaka bwabwe babukwasizza ssentebe w'olukiiko olutesitesi olwa Awakula Ennume Salongo Lusibajjime. Omubuulizi Ronald Ssemukalu okuva mu bulabirizi bw'ennamirembe era nga ye mukulu w'essomero lya St Agnes Junior School mu kwogerako naffe agamba nti basazeewo okwetaba mu nteekateeka eno okusobola okutumbula ebyemizannyo wamu n'embeera z'abantu. Twenyigidde mu nsonga eno ey'okuwagira ebyemizannyo mu Nnamirembe Diocese okusingira ddala wakati waffe owa bannamawulire aba Delta TV ate ne tukwatagana n'ababuulizi mu bulabirizi zino obw'ennamirembe tulabaani asinga. Kale nno tukoola ne bannaffe bangi ab'obulabirizi obulala mujje tubeerewo okutumbula ebyemizannyo n'okwongera okukola ebyemizannyo ebyo okubeera fit mu biki bye twagala mu bulamu bwaffe. Kale nno y'ensonga lwaki naffe nga St Agnes Junior School e Kabuuma twagadde okwongera okuwagira ensonga eyo. Mu mupiira ogw'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogujja ono agamba nti beeteeseteese bulungi nnyo ng'abaweereza b'ekkanisa okusobola okufufugaza ttiimu ya Delta. Kyamazima omupiira guno tugwesunze. Kale nno n'omwaka guno ku nnaku z'omwezi nga 22 tusuubira nti bannamawulire bajje n'abaana bakabirako amaziga n'obutambaala era busenga bagezi n'abaana baabwe ne bakyala baabwe bandi baleseeyo ewaka kubanga kijja kubeera kijjubi nga balaba bakaaba amaziga mangi ddala. Kale nnonze abaana abakulisitaayo mwenna mujje mu bungi tukube bannamawulire baddeyo okukola amawulire nga n'agatula mu ntebe okweditinga amawulire tebakyasobola. Ssentebe ow'olukiiko olutesitesi Salongo Olusibajjime bano abeebazizza olw'okuvaayo okusobola okwetaba butereevu mu nteekateeka eno. Ngala okwebaza essomero lya St Agnes mwebale nnyo mwebalire ddala okutwegattako ate ne HM mwami Ronald Ssemakalu omubuulizi naye ffe tubagamba nti omaye omupiira si kwogera. Ffe katubasuubize kye bagenda okukola kasana abaawule weebali mpira bwe gunaggwanga tubakubye abakyala baabwe tubatwala abaawule bajja kubaawo batugatte bugasi abakyala tugende nabo kubanga ffe tukakasa tugenda kubakuba naye nga tubeebaza. Ate n'ensonga enkulu ennyo ye y'Awakula Ennume ekijjolooto nakyo gye kiri tugenda kubeerawo ebuwagga ku kisaawe n'ababuulizi ate be tunaabuuza ebibuuzo by'olulimi Oluganda ne bayitamu abo bo buterevu bagenda kujja mu studio za Delta TV. Mu ngeri yemu abakugu mu kukamula ebyokunywa okuva mu bibala aba Henry Modern Drinks nabo bavuddeyo okwetaba buterevu mu kuvujjirira enteekateeka zino nga ssentebe wa kampuni eno Nyenje Henry bwannyonnyola. Kera balusako services zaffe era nga tuli wamu ne Delta TV nga twebaza abantu sekinnoomu abantu nga mu bibinja okutuwagira okutuusa ku leverage tukolaki ku leverage tuliko olw'omukaga lwa week eno tugenda kwolekera Masaka era tugenda kusamba nabo tugenda kubasisa kye bayita omupiira. Ono agamba nti bakuvujjirira enteekateeka zino zonna ezitegekebwa Delta TV okusobola okuyimusa embeera z'abantu n'okukuuma obumu. Henry Modern Drinks enteeka zaffe ne Delta naffe tugenda beera wamu nnyo kuba Delta weebeera naffe tubeera abo nga aba Henry Modern Drinks. Delta weebeera wesse ekigere naffe tuba basaale nnyo mu nsonga ezo tugenda batwaka essaawa yonna yonna mutuwagire mubere ku mipiira mwewandise Awakula Ennume nga programu zaffe zigenda maaso naye nkunsonga yemu mpita mwena mwena baagala okuwagira omupiira guno aba kampuni zonna tukyabaaniriza
okwongera okubunyisa enjiri eno ateera n'okumanyisa bizinensi zaffe. Guno mukisa gwanja uleri gwe wenna wenna ali eyo ngaolina bizinensi yo. Jangu ku Delta TV tukwaniriza. Wakati nga Abavujjirizi besomba nabe wandisa mu mpaka zino nabo bakyajjumbira era ngo olwaleero twogeddeko n'abamu ku bewandiisizza. Biridde Masulita nkyalo kya Bbumba, nzize nga njagala kuvuganya mu Awakula Ennume era ninesuubi lingi tinnakyapa nja kitwala. Eteeseteese bulungi kubanga nzize enjokya era nga nsazeewo n'obumalirivu obungi bonna njabba ku b'ettale. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulum.